Wafe yebaziwe tuchayongera ku nsonga y'okusabira eggwanga mu video ewedde mbadde njogera ku bulumbaganyi sitaani waluseri eggwanga lyaffe. Nze nsuubira nti saawa eno si yakuzannya, saawa eno si yakuseka, saawa ya kuzaala bya mwoyo, saawa ya kuyingira mu nsi ya mwoyo okutakabana n'okuwakanira obusika bwaffe Katonda bwe yatuwanga ekkanisa era nga Bannayuganda. Kati weyongere mu kusaba mu linnya lya Mukama waffe Yesu, mu linnya lya Mukama waffe Yesu tukusaba ayi Katonda jjudde ekisa n'okusa. Ogulewe guru eri eggwanga lyaffe Mukama, ogulewe guru eri ekkanisa Mukama, ogulewe guru eri abaana b'Omukama nge taata. Gw'otugamba mu kigambo kyo nti ffe tuli munye yaalisolyo. Kitegeeza Mukama nge tosobola kuganya yadde kasubi kutugwako, tosobola kuganya yadde bubi kutugwako Mukama. Oyogedde ne bannabbi bo Mukama, oyogedde n'abaweereza Mukama nge taata, n'otulabula Mukama nge ku bulabe ensi endala zegenda okusigazaako okuleeta, ensi y'omwoyo Mukama nge saidi ya sitaani byegezaako okuleeta ku ggwanga lyaffe. Naye tuyimiriddewo ng'ekkanisa, tuyimiriddewo ng'abaana bo, tuyimiriddewo nga ba representative bo ku nsi Mukama, tuyimiriddewo nga ba ambasada bo ku nsi Mukama, okugaana obulumbaganyi bwonna Mukama. Omulabe sitaani wagezaako okuleeta ku ggwanga lyaffe mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Kubanga oyagala oyogera mu kigambo ky'Omukama nti naye gwe Isirayiri, gwe Yakobo nakulonda, ezzadde lya Ibulayimu, oli mukwano gwange. Era oyogera n'ogamba Mukama nge mu Isaya namwemu esula Mukama ya mwenda, n'ogamba nti gwe watukwatako Mukama okuva mu nkomerero z'ensi, watukwatako Mukama n'otugatheringa Mukama, n'otukunganya okuva mu nsalo z'ensi, okuva mu nkomerero z'ensi Mukama, n'otuyita mu mikwano gy'Omukama, n'otuzza bujja Mukama nge tata kabaka. Era n'ogamba mu kigambo kye neweyuga n'ogamba nti ffe tuli baddu bo Mukama era watulonda era tolitusuula Mukama nge tata. Ekyo kisuubizo kyo ffe tukyekwatako Mukama, kubanga gw'oli kigambo kyo. Oyogera mu kigambo kyayi kabaka kitali kigambo kiva gy'oli kibulwa maanyi Mukama nge tata kabaka, kubanga oyogedde togenda kutusuula nga Bannayuganda, togenda tusuula ng'ekkanisa, togenda tusuula ng'abalondo be, togenda tusuula ng'omugole we, togenda tusuula Mukama nge tukwekwatako, tukwenywezaako Mukama. Tunywera mu kigambo kyo, tunywera mu kisuubizo kyo, twenyweza mu mazima go, twenyweza wansi wa kirobyo, twenyweza wansi w'okwagalako, twenyweza wansi w'omukono gwo ogw'amaanyi, ogwo gwakuba Falawo n'embalaasi ze Mukama, ogwo gwakuba ekkubo we titaali Mukama wange taata, ogwo gukulukusa amazzi okugajja mu lwazi mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Twenyweza ku lwazi Mukama, twenyweza ku kwagalako, twenyweza mu kisuubizo kyo, kubanga watusuubiza, watugamba nti mu nsi mulimu ennaku, naye tugume kubanga gwo wangudde ensi. Watugamba Mukama nge taata nti mu nsi mulimu obuyinike, naye ffe tugume kubanga gwo wangudde ensi. Watugamba Mukama tolituleka ensi eno ne bw'erigwawo, olitukwata n'otuwanirira, olituyingiza Mukama nge mu bisuubizo byaffe, olituyingiza mu busika bwaffe. Bw'otyo n'ogamba Ibulayimu Mukama nge taata mu lubereberye, Ibulayimu nze mugabo gwo, Ibulayimu nze mugabo gwo, tambula nange nga tolina kyakunenyezebwa, ngenda kufuula eggwanga Mukama nge taata kabaka. Ffe tuli baana ba Ibulayimu Mukama, tuli zadde lye Mukama, tuli ba disendanti baabo omwoyo. Natuyimira mu bisuubizo ba Ibulayimu Mukama. Wagamba Mukama nge taata kabaka nti buli anaatulwanyisa Mukama anaaba alwana naawe. Mukama waliwo abaagala okulwanyisa ekkanisa, waliwo bapulaningira ekkanisa obubi, waliwo bapulaningira abaana baffe obubi, waliwo bapulaninga Mukama okulinyegere mu pulani ze eri obulamu bwaffe. Mukama nge taata tebalumbye ffe naye balumbye gwe. Nkwegayirira mu linnya lya Mukama waffe Yesu, twegasse Mukama nge taata n'abakkiriza abala mu nsi yonna, nga tukabira ku lw'eggwanga lyaffe Mukama, tukukoowoola kubanga balumbye gwe Mukama, kubanga ffe tuli ba representative bo Mukama taata ku nsi eno ey'omubiri. Kusaba gwe Katonda ow'omwoyo, kusaba gwe Katonda alina amaanyi, kusaba gwe omuzadde waffe Mukama ow'amazima, gwe omuzadde waffe asala omusango gw'ensonga. Mukama yingirawo Katonda ajjudde ekisa n'okusasira, kubanga oyogera Mukama nge titotya, kubanga gw'olina ffe Mukama tetugenda kutya, kubanga gw'olina ffe Mukama mu linnya lya Yesu n'otugamba tetukenenkererwa Mukama nge tata, kubanga gw'oli Katonda waffe. N'ogamba ayi kabaka
Onotu wanga amanyi mukama, wewaawo, onotu yambanga, wewaawo, tetulabe kunaku wala, wewaawo, okufate kulingira mu nyumba zaffe, wewaawo, omulabe tali tulinya ku mitwe gyaffe mukama ange taata. Daudi kyava agamba, tisinga sakiriza mukama, abalabe bange baali mpangudde, singa sakiriza mukama, baali mazeewo, baali mize nga ndi mulamu, mukoka w'obuyinike, yali kulukutuye ku mutwe gwange, omwoyo gwange, gwali genze emagombe, naye ka yeebaziwe Katonda. Wafe, atabongo tena tebaka oyatukiriza ebisuubizo bye mukama tukukoloveyo mumanyi mukama laba baba kunyoma mukama nge bayimiriddewo okwonone kanisa bayimiriddewo mukama okulwanyisa omulimu gwo bayimiriddewo mukama okuleeta obulumbaganyi bayimiriddewo mukama okuleeta enkwe mukama okutukiriza okutesa kwabwe okuleeta enkwe z'obubi naye mukama nge tuyimiriddewo ng'ekkanisa yo tuyimiriddewo ng'abaana bo tuyimiriddewo mukama nge taata ng'embazi mukama Bayibuli egamba nti ffe tuli mbazi yo mukama wafuula Musa n'omugamba Musa nkufudde Katonda eri Falawo naffe mukama tufuuse bakatonda ku nsi tugaana buli mulabe sitaani bya planning tugaana buli mukozi omulabe sitaani zonna tuziyimiriramu mu linnya lya Yesu tuzisaanyawo mu linnya lya Yesu tukoola omuliro gwa Katonda tukoola ebyokulwanyisa ebya Katonda tukoola omuliro gwa Katonda tukoola eggye ly'eggulu liggulewo mukama nge taata Bayibuli egamba Siruamanyi sirabuyinza naye omwoyo w'omutukuvu kubanga omwoyo wa mukama ali wamu naffe kubanga ekitiibwa kya Katonda kiri wamu naffe kubanga otwambaza obuyinza n'amaanyi naffe tuyimirirawo mukama nge okuwakanya mukama bonna abayimiriddewo oba abantu mukama nge taata n'emyoyo egiri emabega waagyo mu linnya lya Yesu tulumba enfo zaabwe tulumba mukama nge ogw'engula Lumba mukama emyoyo egitula mu bifo ebyekizikiza mu linnya lya Yesu kizikuba obusaale mu linnya lya Yesu tukoola bomoze gulo tukoola ebyokulwanyisa byeggulo tukoola obwengula bw'eggulo okuyimusa ebitala eby'omwoyo ku bonna abalwanyisa ekkanisa mu ggwanga lyaffe bonna abalwanyisa ekkanisa mu Uganda bonna abalwanyisa ekkanisa mu nsi yonna mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu Tabagenda kulaba mukisa mukama nge taata pulani zaabo zifuula omuyonga okuteesa kwabo kufuula amazzi mukama nge obafuula ng'enfufu mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu bafuuke enfufu mukama pulani zaabo zifuuke enfufu okuteesa kwabo kusaanyizibwawo bonna baswazibwa mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu mu linnya lya mukama waffe Yesu oyogera mukama nge mu Yeremiya 5:3-7 n'ogamba nti kale Babuloni kirifuuka entuumu y'enfuufu Babuloni kifuuka entuumu y'ebifunfugo mukama abalabe baffe bafuuka entuumu y'ebifunfugo pulani zaabwe zifuuka entuumu z'ebifunfugo mukama enkambi zaabwe zifuuka entuumu y'ebifunfugo kubanga ejje y'eggulu liyingirawo mu maanyi kubanga ejjengo ly'eggulu liyingirawo mu maanyi kubanga obwengula bw'eggulu buyingirawo mu maanyi mukama wange Katonda ajjudde ekisano okusaasira bafuula ebifunfugo baleme okuddamu okuzimbibwa nate bafuula ebifunfugo pulani zaabwe zireme okukkirizibwa mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu okuteesa kwabwe tekugenda kutuukirizibwa bye bateesa mukama mu bifo ebyekusifu tebigenda kutuukirizibwa bye bateesa mu geyena mukama ne wansi w'ensi mukama nge tebigenda kutuukirizibwa ku Uganda newankubadde ku kanisa kubanga gw'oyogedde mukama nge taata nti kale Babuloni kirifuuka entuumu y'ebifunfugo ekifo ekyebibe eky'okubeeramu entiisa n'okusoozebwa nga tewali akibeeramu mukama nge taata tewali agenda kubeera mu bifo ebyo tewali agenda kubeera mu bifo bye bateesezaamu Mishoni yabwe mukama tegenda kutuukirira ebigendererwa bikomyawe tewali aligenda kubizimba nate mukama nga bataddamu kuzimba Sodoma ne Gomora tewali aligenda kuzimba bife bye bateeseza mu linnya lya Yesu tubyokya omuliro mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu ayi Katonda ajjudde ekisano okusasira leka empologoma ya Yuda mukama ewulugumenga ebatwale ntyagi mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu gwe Kristo mukama waffe oli empologoma ya Yuda mukama tukwegayira Katonda wange owulugume mukama nge taata obatwale nga tebalinya owulugume mukama nge taata ekitala ekiva mu kamwako kimuyokana mukama kye yalaba mu kubikulirwa leka kifulume mukama nga kinenya amawanga go gonna agekobanye okono ne kanisa agekobanye okono ne gwanga lyaffe mukama abekobanye mukama nge taata okulwanyisa omubiri gwa Kristo mu nsi yonna ekitala kyo mukama kibasalira omusango pulani zaabwe mukama ziba zisalirwa omusango muzisalirwa obulere mukama nge taata mu linnya lya Yesu tewali aligenda kuddamu
kubizimba ne blueprint zawe tuzochwa muliro zifuke vo mulinya lya mukama wafe Yesu mulinya lya mukama wafe Yesu mukama nge tata vayo mukama nge mpologomento mulinya lya Yesu mumanyigo ofuwe mukama nge tata omuko gobulamu eri kanisa mukama eri bonna babadde bebase eri bonna babadde bazimanye mulinya lya Yesu tukwegayira Katonda jude kisano kusasira ayi Katonda wange omwesigwa leta obulungi nekisa ku kanisa leta amanyi ku kanisa leta obuvumo ku kanisa leta mukamange tata byonna byoyagala leka bikolebwe ku lw'obulamu bwaffe mukamange tata ndajude kisano kusasirekera mu Zakaliya 12:4 nogamba mukamange tata anti kulunaku luli bwayogera mukama ndi samaliriza buli mbalasi noyo ajebagadde ndi mulalusa mukama wange tata embalasi zaabwe ebyokulwanyisa byabwe netuwaka zaabwe zisasamaze kubanga bwotyo bweyogera kubanga bwotyo bwosuubiza kubanga bwotyo bwe watusuubiza ngekkanisa mukama nga bannayuganda buli mulabe waffe buli atuteeseza yonna gye bateeseza oba wansi w'ensi oba waggulu w'ensi oba ku nsi oba mu mwoyo oba mu mubiri mukama basamalirize n'embalasi zaabwe basamalirize mukama bawulire omusinde gw'eggulo bawulire omusinde gw'embalasi z'eggulo bawulire omusinde gw'abamalayika abalwanye badduke nga tebalinnya badduke basikatalinge tewali agenda kuddamu kusisinkana munne tewali aligenda kuddamu kwogera na munne tewali aligenda kuddamu kuteesa na munne mukama wange mulinnya lya Yesu kubanga bwotyo bweyogera nti oli mukama wange kabaka bakabaka oli zibula amaaso g'omukama wange tata zibula eriiso ly'oku Yuda mukama zibula amaaso g'oku Uganda tunuulira Uganda n'ekkanisa si yona nkwegayira gwe Katonda jude kisano okusasira ziba amaaso gaabo mukama nge tata abatwagaliza obubi ziba mukama amaaso gaabwe gabere mu nzikiza ziba amaaso gaabwe mukama gabere kekifo balemu okutulaba mukama tukweke wansi w'okwagala kwo tukweke wansi w'amazima go tukweke wansi w'okwagala kwo tukweke wansi w'omukono gwo ogw'amaanyi gw'oyogera mu kigambo ky'omukama nge tata kabaka nti olitukuuma mukama nge tata ojja tukuumira mu mirembe kubanga emitima gyaffe gikutunuulidde kubanga amaaso gaffe gakutunuulidde kubanga obulamu bwaffe twabuwaayo gy'oli mukama nge tetukyalina kintu ku nsi kyaffe byonna bye tulina bibyo mukama twawaayo obulamu bwaffe twawaayo obulamu bwaffe twawaayo ebyaffe byonna mukama twekwesiga gwe Katonda asobola otuwangula otuwanguza twekwesiga gwe Katonda asobola otununula twekwesiga gwe Katonda asobola otuyimusa twekwesiga gwe Katonda asobola otulwanirira Mulinnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu kubanga gwe mukama waffe kabaka bakabaka nga weyayogera mu kigambo ky'omukama mu kabaka ekyokubiri essula ey'omusanvu okuva ku nnyo lw'omukaaga ogamba nti mukama yawuliza eggye ly'abasuli eddoboozi ery'amagaali n'eddoboozi ly'embalaasi n'eddoboozi ly'eggye ddene mukama wange buli muntu yenna buli mwoyo gwonna guwulize eggye ly'embalaasi z'eggulu guwulize mukama nge tata eggye ddene leka bawulire buwulizi badduke leka bawulire buwulizi basaasaane basaasaane mu makubo musanvu basaasaane mukama ne pulani zaabwe zisaasaane zitwalibwe empewo nnyo ez'eggulu mukama leka ziziyuze mukama zireme okuddamu okukwatagana nate mu linnya lya mukama waffe Yesu ayi Katonda ajjetsana okusateeka baddukire mu nzikiza mukama leka badduke mukama leka weema zaabwe bazireke leka ebyokulwanyisa bwe babisuule mukama leka bye bambadde byonna babisuule leka amaanyi gaabwe bagasuule leka baleka mukama nga kabaka bakabaka emimwa gyabwe mukama nge tekigenda kuddamu kuluka bubi ebirowoozo byabwe tebigenda kuddamu kuluka bubi obubi mukama nge tata tebigenda kuddamu kufuluma mukama kaabwe mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu Bayibuli egamba mukama nge era olifuka ku nnyumba ya Dawudi ne ku nnyumba mukama ne Yerusalemi omwoyo gw'ekisa n'ogwekagayirira mukama ayi Katonda nga bweyogera mu Zekaliya mukama 12:10 ky'ogenda kutufuukako mukama omwoyo gw'okutakabana omwoyo gw'okusaba omwoyo gw'okusinda munda mu linnya lya mukama waffe Yesu nkwegayirira oyi musaba kazi n'abasajja yonna gye bali mukama wange zokusekanisa zokusabakiriza mukama abanaawulira meseji eno n'abataagiwulire abaligiwulira mukama bayimusoba bagule mu kusaba mukama bazukuse tuzukusenge kanisa tuzukuse tuyimirire tutunule ku bisenge bya Yerusalemi Bayibuli egamba mukama tinewankubadde bannekemeya baali bazimba naye waliwo batobiya ne basanibalati mukama abanyumanga mukama Bayibuli egamba nti abazimbi beebe ebisenge bya Yerusalemi
bazimbanga mu mukono ogumu nga bakute ekyokulwanyisa, omukono omulala nga bakute ebizimbisibwa. Kitegeeza tulina okulwana, kitegeeza tulina okutunula, kitegeeza tulina okulaba. Mukama wange, Taata Katonda wange, zukuse kanisa, zukuse kanisa yonna gye tubadde twebase, waliwo ebibadde bituugudde Mukama, bikuta attention yaffe Mukama, nekiteeka ku bintu ebirala, naye tukusaba oyimusa abakkiriza, tukusaba oyimusa abeegayirizi, kusaba oyimusa abakazi n'abasajja abanaayimirira mu maanyi, abanaayimirira mu buvumu, abanaayimirira Mukama wange Taata, mu maanyi ago ge watuwa Katonda wange, bagaane Mukama, bayimuse Mukama wange Taata ekkanisa mu maaso go. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu, tubagule mu nda zaffe Mukama, tugolokose mu nda zaffe Mukama, tusiikuule Mukama waffe, leka tuwetamu emizizo, leka tuwetamu ebigenda mu maaso, leka tuwetamu Katonda ajjudde ekisa n'okusasira. Oyogera mu kigambo kyo, ayi kabaka, nti okwenenya okukaaba okuba ebiwoobe, nti waliwo abakazi abayitiddwa abasobola okukaaba, abasobola okusinda, abasobola okutakabana, abasobola okuba ebiwoobe mu nda obwo Mukama wange Taata, ogamba nti batukabire, batukubire ebiwoobe, amaaso gaffe gakulukuta amazzi, ebikowe byaffe bikulukuta amaziga, nga tukabire emizizo egiri mu kanisa, nga tukabire emizizo egiri mu ggwanga lyaffe. Yimusa abakazi n'abasajja abanaayimirira ebyo tebibadde bizikidde, tukusaba Katonda wange obikume ku lw'ekisa kyo. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu, tukoola Mukama wange Taata, omuliro gw'eggulu Mukama wange Taata gutukumibwemu mu linnya lya Yesu. Abadde beebase tutunule, abadde batunula Mukama beyongera okutunula, n'abadde beyongedde okutunula beyongera okuyimirira mu linnya lya Yesu. Kubanga ekkanisa yo wagizimba ku lwazi, kubanga ekkanisa yo tewagizimba ku musenyu, wagizimba ku ebyo ebitagwawo, wagizimba ku ebyo eby'omwoyo, wagizimba ku ebyo Mukama wange ebitagwawo mu linnya lya Yesu. Nkusaba mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu, enjiri ebulirwe mu mawanga gonna, enjiri ebulirwe mu buli kanyomero ka Uganda mu linnya lya Yesu. Yimusa abakazi n'abasajja ababulira enjiri, yimusa abakazi n'abasajja Mukama abanaafandinga enjiri, abanaateekamu enjiri sente, abanaasabira emyoyo Mukama, abanaasabira abantu okulokoka, kubanga gwe tayagala muntu yenna kugenda mugenda, oyagala buli muntu yenna akyuke. Nkwegayira Katonda ajjudde ekisa n'okusasira, tuusa buli munnayuganda, tuusa buli munnayuganda gy'ali Mukama, enjiri Mukama wange Taata keebune mu nsi yonna, abalokole Mukama wange Taata, abaakukkiriza banyweze mu linnya lya Yesu. Tunyweze mu kwagalako, tunyweze mu kusasirako, tunyweze wansi w'ebigere ebyo, tunyweze wansi w'omukono gwo, tunyweze wansi w'amazima go, tunyweze wansi w'ekisekerezo kyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Tusaba okunywezebwa, tusaba okunywezebwa mu muntu waffe ow'omunda, nga wekyawandiikibwa Mukama mu Bakolinso Mukama ekisooka essuula ya kuna Mukama, newankubadde omuntu waffe owakungulwa gwawo, newankubadde ng'ensi etabukatabuka, newankubadde ng'emitawana gyeyongera, newankubadde ng'obwavu bweyongera, naye omuntu waffe ow'omunda tusabazibwe bujja bulijjo. Tukusaba Katonda ajjudde ekisa n'okusasira, otuzze bujja, endowooza zaffe ozize bujja mu linnya lya Yesu. Amagezi gaffe ogazze bujja, emitima gyaffe gisiikulwe bujja mu linnya lya Yesu. Wetubadde tunafuye, wetubadde tuweddemu amaanyi, wetubadde tuddizdeze mabega Mukama, tukomyewo, walule Mukama, tubuuse, utasobola kubuuka, tukwanirire, utasobola kutambula Mukama, tuyimuse mu linnya lya Yesu. Yesu awazibwa, Yesu mu magwa, Yesu ku ntindo, Mukama wange, tubuuse emitego gy'omulabe Sitaani, totulatwala mu kukemebwa, naye tulokole mu bubi, totutwala mu kukemebwa, naye tulokole mu bubi, nga bwe bikolebwa mu ggulu, leka bikolebwe wano, nga bw'eggulu bwe bawangula, naffe tuwanguze, nga bw'eggulu bwe bawangula, naffe wanguze kanisa, mu linnya lya Yesu. Tusimbe ku lwazi, tusimbe ku ebyo ebitagwawo Mukama, abanafuye mu kusaba bayimuse, abanafuye mu kunoonya bayimuse, abanafuye mu kuwaayo bayimuse, abanafuye Mukama mu kwagala bayimuse, abanafuye mu bikolwa eby'ekisa bayimuse mu linnya lya Yesu. Mu linnya lya Yesu, buli abadde atali mu kifo mw'alina kubeera Mukama musigulewo, mugyewo mu kisa kyo, omuteeke w'alina okubeera. Omubiri gwa Kristo guzimbibwe, omubiri gwa Kristo guyimusibwe, omubiri gwa Kristo gusobole okubeera n'amaanyi mu nsi Mukama. Tubeere fosi Mukama, ujje by'oyagala tubeere, tukole by'oyagala okole Mukama. Katonda wange kabaka, nga tusuubira okudda kwa Mukama waffe Yesu, nkwegayirira mu linnya lya Yesu, buli mulokole enajyali, buli muntu yenna akukkiriza gy'ali Katonda wange, nkwegayirira
Fenno tuteke teko lukuda kwa mkamafi. Kubanga Bible yagamba tewali amanyiru na kuyade sawa. Tukusaba Katonda afe. Buli omu kufomu teke teke. Emitima jafe mukama. Tukwa agari enga gwebwoli. Obotu wado bato tuwande. Obotu kole do bato tukolede. Kwa agari mukama ange tata Katonda ange. Tugwemu mukwano nawe. Tuyingize mubifiba vijate sopala kuyingira. Tugwini rezijia tupate sopala kuyingiza mu mukama. Enzijia zomo yo. Mukama tusomeso omutima go. Kichinomu jali musomese chicholi. Kichinomu jali mukama muyingize mchifecho. Wajibu buliomwe chifo chali na mugwe mukama chituagalo kuyingiramu. Tuagalo kutegera. Tuagalo kumanya. Tuagalo kunywegera. Tuagalo kusembera. Tuagalo kutegera. Tuagalo kufanana. Tuagalo kugomera. Tuagalo kugondera. Mukama wange tata. Mkwe gairira. Ekaniso nje yemose. Abe Brazilu bayimose mukama. Abali mu Argentina bayimose. Mukama abali Peru bayimose. Muri nyanya Yesu Kristo mana Katonda. Abali mu Kenya bayimose. Mukama abanyarwanda bayimose. Mukama abakongo bayimose. Mkwe gairira Katonda wange. Enjiri etuke mawanga gwa mukama. Mukama muri nyanya Yesu. Mkwe gairira Katonda jude chisano kusasira. Yemusaba sabi mukama mu mawanga. Yemusaba sabi mu Europe mukama. Yemusaba sabi Katonda wange. Mu Balkans muri nyanya Yesu. Yemusaba sabi mukama mweja. Katonda jude chisano kusasira. Abali Japan bayimose. Mkwe gairira. Abali mu Korea bayimusaba. Philippines mukama abali mu byamwa mukama ange bayimose muri nyaji ayesa abali mu Oceania mu Australia mukama New Zealand ngusabo bayimose Katonda jude chisano kusasira mukama abali mu Jamaica mukama wange tata bayimose Katonda jude chisano kusasira abali mikuba bayimose muri nyaji Yesu Kristo mwana Katonda omla kulya gwanga lyonna mukama ange jebali yonna jebali mukama ange tata batukeko obabagulu obazukuse malaika wo mukama eyazuku sakatonda wange Elia na mukona kusaidi na mugamba tizuko kolye mukama ange tata lekaba malaika bo mukama sindika ba malaika kubuli mukiriza yena mukama basindika kubuli mukiriza yena Katonda jude chisano kusasira batukone ko mukama batuzuko se tusabe batuzuko se tulie ebyo moyo mukama ange batuzuko se tuyimirire muri nya lya mukama wafe Yesu Kristo mwana Katonda omulamu sindika ba malaika ba Katonda mu sonda zensi eri buli mukiriza mukama kwa address ya mukama mukatale jakolera mu office jakolera musomero jakolera kurugudo kwakolera mu makamu atula mukama mu kanisa mwawerereza mukama kurugudo lwatambulirako baba sange yo mukama jebali baba tuke kwa yona jebali mukama baba goloko se basabe baba goloko se bakabe baba goloko se basinde mu ndazawe balumirirwe mizize jiri mu Yerusalemu bakabe mukama ange tata bakulukuta maziga mukama kululwo begane biri mikono ja sitani belongose ba mukama longose tulongose tufuke bibya byoyagala okozesa tulongose tufuke bibya bisanide tulongose mukama otuteketeke tutemeko byonna ebitasanirage kanisa tuyingize mu bifo mukama ebyomuguru tuyingize mu bifo ebyomuguru kubanga Bible gamba Kolosayi 3 mukama nti obulamu bwaffe bwakwekebwa wamu ne Kristo mu Katonda tukwekenge kanisa kwekenge kanisa tukeko mulaba lemo tutukako emize gyonna egibadde gituganiddeko gituveeko mu linnya lya Yesu agira mukono gwa sitani okuva ku kanisa okuva kubaweereza okuva ku nsi yaffe mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu tuyingize mu bifo ebyobutuukirivu tutuukiriremu gwe tuleme okubaako ekyokunenyezebwa nkwegayira Katonda jude ekisano okusasira enkomerero yaffe ebeere ennungi buli mukkiriza yonna gyali enkomerero ye ebeere ennungi mukama tuyingize mu bifo bye tulina okubeeramu tuyingize mu magezi ge tulina okutambuliramu tuyimuse mukama wange tata Bayibuli egamba mu Baruumi tife tetwekkiriranyanga nga mulembe guno naye tuzibwe bujja mu ndaza ffe mukama ku magezi gaffe mukama katuzibwe bujja ffe mukulozanga abensi ffe mukutambulanga abensi kubanga ffe tetuli bansi newakubadenga tutudde mu nsi nsaba amagezi ag'eggulu gatwegatteko nsaba obulamu obw'eggulu butwegatteko nsaba obuwanguzi obw'eggulu butwegatteko nsaba amagezi ag'eggulu gatwegatteko mulinya lya mukama waffe Yesu agamagezi mukama ange tata agaleta ensene ey'obulamu agaleta ensene ey'abalamu gye tulimu mukama agaleta ensi ey'omubyokubeerawo ge magezi agetutambuliramu mulinnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu nsaba obutafaali obutambulira mu musayi gwa Yesu butweyungeko mukama obulamu obuli mu Yesu butweyungeko mukama obuwanguzi obuli mu Kristo butweyungeko mukama amazima agali mu Kristo gatweyungeko mukama mulinnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu
era tunyenya mukama wange tata ebisenge ebadde byetolodde kanisa mukama wange tata nyenya buli bisenge ebadde byetolodde kanisa ebadde bizimbiddwa ku kanisa ebyobubi amakomera yonna gyabadde basibira mbalagira okutebwa mbalagira okutebwa mu linnya lya Yesu yonna gyabadde batusibidde yonna gyabadde batusibidde mu linnya lya Yesu nyenya nyenya wankaki zonna nyenya nyenya buli bubi bwonna nyenya nyenya buli magezi ageegulumiza okusinga amagezi ga Kristo era tubiteeka wansi w'ebigere byaffe kubanga kyawandiikibwa nti ebyokulwanyisa byaffe si bya mubiri na musaayi naye by'amaanyi mukama nga ebyokulwanyisa bye by'amaanyi byetukoowoola byetukozesa okwanganga omulabe okwanganga obubi okwangana pulaani ze okwanganga emipango gya sitaani mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu kubanga ne wetulinnya obutwa tetulifa wetunalinnya ku njaba ez'obusagwa tetulifa kubanga mukama atudde mu ffe w'amaanyi okusinga oyali mu nsi okwegayira Katonda wange ekkanisa ojamba z'amaanyi ekkanisa ojamba z'amaanyi ekkanisa ojamba z'amaanyi ekkanisa jamba z'amaanyi Katonda wange twamba z'amaanyi tuwangule twamba z'amaanyi tusukewo twamba z'amaanyi tuyitewo twamba z'amaanyi mukama wange wonebadde tunafuye twongera amaanyi gwa mukama twambaza obutuukirivu tuteekeko akabonero k'okwagalako akabonero k'obukuumi bwo n'abaana baffe mukama n'ezzadde lyaffe mukama n'emirimu gyaffe mukama mu linnya lya Yesu ennimiro zaffe tuziwongayo abazadde baffe tubawongayo abakadde baffe tubawongayo mukama wange abaana baffe tubawonga wansi w'omusaayi gwo abaweereza bonna tubawonga wansi w'omusaayi gwo emirimu gyaffe tugiwonga wansi w'omusaayi gwo mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu tukukoowoola gwe Katonda asobola byonna tukukoowoola gwe Katonda akola ebyamagero gwe Katonda akubekuba w'eritali gwe Katonda anyeenya emisingi gy'ensi gwe Katonda waffe Kabaka Bakabaka ayinza ebintu byonna asobola ebintu byonna mukama empawo y'okwagalako keyite kuffe mukama tudda bujja mu nda zaffe tudda bujja mu nda zaffe mukama mu by'omwoyo ne mu by'omubiri tudda bujja mu nda zaffe mukama era tukusaba mukama essaala zino tuziteeka wansi w'omusaayi gwo mu linnya lya mukama waffe Yesu Kristo omwana Katonda omulamu amiina nkwebaza nnyo ow'oluganda olw'okusaba nkwegayirira yongera okusaba bw'oba osobola vidiyo eno nange kenyingira gikozesa okweyongera ng'okusaba bw'oba oluusi we weesanga ng'oliwomu nga tosobola kusaba funayo omuntu omulala asabira mu mbeera eyo gy'obadde gy'oyagala nawe okusabiramu oyongere okusaba nkwegayirira muganda wange yongera okutakaba n'omwoyo omutukuvu agenda kuwa ebigambo eby'okukozesa Katonda waffe atusuubiza olutalo luno olw'omwoyo lwe tulimu Katonda waffe atusuubiza obuwanguzi nga tetunona na kuluyingiramu kitegeeza ffe tuyingira tuli ku kiwa ddiini tugenda kuwangula era mukama tuyimirirawo eri buli mulabe yenna abatagaana eggwanga lyaffe okweyongera mu maaso buli mulabe wa Uganda yonna gy'ali tukutegeeza tuyingira mu nsi ey'omwoyo nga tukutegeeza nti owanguddwa mu linnya lya Yesu era bonna ne oba bali mu boda za Uganda nga balimu mu nsi ey'omubiri tubalagira okupakinga ebintu ne bafuluma eggwanga lyaffe bafuluma bamalayika ba Katonda babatukako yonna gye bali mukama wange bamalayika bo babatukako yonna gye bali babapakinga ebintu bafuluma eggwanga lyaffe batuviire bave ku kanisa bagiveeko kubanga ne kanisa si yaabwe kanisa ya mukama waffe Yesu ekitala kya Katonda ekitala kya Yesu ekiva mu kamwa ka Katonda kifuluma nga kiva mu kamwa ka Yesu nga kibasala omusango ku lw'ekkanisa mukama ku lw'obwengula mukama ng'ettaato obw'eggwanga lyaffe tutwala obuyinza tuzzayo obuyinza tebugenda okubeera mu balogo tebugenda okubeera mu basamize tugenda okubeera mu basesi yadde abafumu eggwanga lyaffe lya mukama n'abaana baffe ba mukama n'ebibuga byaffe bya mukama n'obukulembeze bwaffe bwa mukama n'ekkanisa mu Uganda ne mu nsi yonna ya mukama Katonda waffe tukwebaza kubanga gw'olina amaanyi n'obuyinza tukugulumiza Kabaka Bakabaka tukuwa ekitiibwa n'ettendo kitaffe ali mu ggulu erinnya lyo litukuzibwe obwakabaka bwo bujje byeyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu otuwe emmere yaffe eyaleero mukama sonyiwa okwonoona kwaffe nga naffe we tusonyiwa abatwonoona totutwala mu kukemebwa naye tulokole mu bubi mu linnya lya mukama waffe Yesu amiina mukama abawe omukisa.